gwe gundi nkusindikide lubanja akummanjize sente zange nkwatibwa akafansonyi onsasule sente zange zonna nga wenzi kubanja nze nagana okunnuma era teri agenda kunnuma mpa sente zange muganda wange tugenda soma eddagala ly'okubanja banje kuffe tubanja ne abantu tebagala tusasula wamuola sente mirembe ne mama okuzizza mbirigo mukutandikira ddala amannya ne dobozi bampita Dr. Kansi wa Little Dede mu magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange obanga olimpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwe bange ekunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo tugenda kusoma eddagala ly'okubanja banyana ze bangi baganda bange bangi baina sente nyingi ze bawoza abantu nga bali ba mikwano naye omukwano gwafa lwa kuwola sente kyovola nze Kansi wasikyawola sente kuba ebiseera ebisinga owola omuntu omujje mu bizibu kuba ffenna tutambulira mu kuyambagana naye gy'okoma okuyamba omuntu omuntu akufuukira omuntu n'ogamba kiki kino bw'obanja sente zo ne bagaana ozzikuwa mulimu baganda bange bali mu nsi z'Ebuwalabu eyo bakukolera mu bugubi baweereza sente Uganda agenda otuuka e Uganda ng'ate gwe yazuwa yazikozesamu birala yazirya na sweet art we ekibubu kye yazirya n'oyo gwe n'oviiramu awo tokkirizanga kuviiramu awo bagamba lubaala embeera nga n'embira okwotadde wano nze nabagamba nzisina ddagala liroga naye nina ddagala erijjanjaba omuntu ekizibu ky'alina ekirwadde ky'olina bakiyita okulumwa baakuluma sente zo mu lugezigezi kyekirwadde ky'olina baakuluma sente zo mu lugezigezi kati gwe kyekirwadde ky'okuba nga baakuluma mu lugezigezi leka tukijjanjabe owone muganda wange ogenda funa eddagala lino naye nga tunafuna eddagala lino ogenda kunfunira akajjo oba kota misambwa ompulirira embaga muganda wange ogenda funa obulo bomalo funa obulo funa empeke z'ebinyeebwa bbiri bomalo okuzifuna onfunire eddagala bayita lubanja era onfunire nagaana wagaana okubeera nga bakuluma muganda wange onfunire olugero ebyo byokubeera nga bakubadde obanja sente tebazikubwa bifuuke lugero era muganda wange onfunire kafansonyi omuntu akwatibwa ensonyi akusasule lwaki takusasula muganda wange onfunire bwangu bwangu onfunire embagirawo onfunire olukiiko ne lulimirumu tube nga tusobola okwogerezaganya olulimirumu n'oyo gwe tubanja era muganda wange onfunire muganda wange eddagala nkuwadde lingi obuzibu bwe nnina ennaku zino abantu bangi waliwo omuntu ali awo omuntu mumpimpi sigenda mumwogera linnya bananga bye emisomo gyaffe ogimala buli kye tusomesa kyasomesa oba nfunye bulungi kati so eddagala si kyalimalawo naye nga ne lino lisobola okuyambako naye nga neerekerezeeyo eddala nga nze omuntu kye kigenda okunfuula okwawula oli n'oli tinno Kansi waayina kyamanyiiko kandike kweryo bw'omala funa akajoteka k'amanda bw'omala ofuna amanda muganda wange tandika okufukamira wansi ku makya n'olweggulo zigenda okuwera ennaku nnya ng'omuntu akusasudde oba yeewola yeewole muganda wange era kufukamira wansi otekeko eddagala lino ogambe ssebo oba nnyabo nkusukumidde lubanja njagala lubanja akummanjize ofunemu akafansonyi mu mutima gwo nga we wajja okunneewolako sente zange ozinsasule njagala ofunemu akafansonyi nga wajja okunneewolako sente zange ozinsasule nze nagaana omuntu yenna okunnuma era teri alinnuma njagala sente zange mu bwangu ddala era mu mbagirawo muganda wange woto obubonyokeza bajja kusasula tuweerabira ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja eddagala ly'amanyi g'ekisajja ziva ennaku bbiri ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi ntunda eddagala ly'amazzi g'ekyala eddagala ly'amazzi g'ekyala ne bagamba ntunda musamuzammana lisereza terikaliza liwoomya n'okubugumya likola muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebitereeza feesi ebijjako
buno obugalo bwakono bwa bulaka mbwetira nti no omukazi nolaba omukazi nga nyanga akutte manda mugana wange tereza obugalo tuve mu bintu bya manda ebyo mugana wange ntunda eddagala erijjako mugaba erijjako erijjako embalabe obujjako bonna musuna era obujjako enkovu era ntunda eddagala muganda wange erijjako oluwomu endwadde zonna ez'olususu ntunda eddagala erigeza akabina eritereza ebbeere eritereza erijjamu ebinnya erijjako mugaba muganda entunda eddagala ly'obukubeera nga bakuzinira bwereere mwannyinaze nga neza paadi omusajja tazikuwa nalyo nditunda omusajja n'abeera ng'akuwa okuweebwa kwange kujjirako olufuno n'okweyambulula muganda wange n'obeera ng'ofuna ssente ne balema kuwa buwe malusu gokka omusajja nakuba amalusu buli kaseera jjajje ndwagala nnyo nfaagala nnyo byebiki ebyo muganda wange ntunda eddagala erikomyawo omwagalwawo mu nnaku mukaaga zokka omwagala bamaze okukomawo era nkugamba ntunda eddagala muganda wange eriya supaloko erirokinga omusajja n'akutamirira buyaganga amaduuda n'abeera gamazima nga buli kaseera alowooza ku ggwe ntunda eddagala erisika ebigaaga ntunda muganda wange bedroom issues eddagala ly'emikisa nnoonya mulimu njagala genda bulaaya bigaanye muganda wange nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera mukama abampeera omukisa amiina.